Bia musara. Bobi Wine, ebivubya by'omu Europe, bia musara. Era kyenkana yayimbira Butebe. Abategesi b'ebivvulu mu Europe nakati bali mu maziga. Balifa tebeerabidde Bobi Wine. Kubanga baasuubira nti bajja kufunamu. Olwo ne balyoka bayiwamu omusimbi omuyitirivu ennyo. Naye n'essaawa zino bwe beebaka bagugumuka. Kubanga sente zaabwe nnyingi zaafiira mu bivvulu bya Bobi Wine. Ono ye Edemizaya. Omwana enzalwa ekalangala. Nannyini bwino. Ebyo bya bulimba. Era bannayuganda bagenda batambuza engambo nti ebivvulu byasala Bobi Wine mulimba. Abategesi b'ebivvulu baafuna ssente ze baateekamu. Wadde nga bayinza okuba tebaafuna nnyo magoba okutuuka ku ezo ze baali basuubira. Naye nga teriyo omutegesi wa kivvulu eyategeka ekivvulu kya Bobi Wine eyafiirwa 10/10 oba eyafiirwa 5/10 oba eyafiirwa 20%. Kyentegeeza sente zaabwe ze baateekamu zaavaayo oluusi nga kuliko n'amagoba amatonotono. Njagala bannayuganda muntegere bulungi. Ebivvulu bya Bobi Wine nabirimu nga ndi wakati kubanga nze nabiranga. Era Bobi Wine yatandikira Netherlands nga yeegasitiddwako omuyimbi Sheebah Karungi. Abantu bajja okuva mu nsi ez'enjawulo eziriraanye Netherlands. Omutegesi w'ebivvulu Edimukenya e Netherlands yafuna ssente ze. Era ssente ze yateekamu ateeka okubanga yazijjamu. Mpozzi ayinza okubeera ng'amagoba ge yasuubira nga si ge yajjamu naye nga teyasalwa. Era tayinza kuyimirira ku magulu ge n'agamba nti ekivvulu oba ekivvulu kya Bobi Wine ne Sheebah nti kyamusala. Wadde nga bannayuganda abali eyo njagala nammwe musooke mutunulemu mulyoke mubalirire kuba waliwo abantu abamu abatamanyi kubala bivvulu. Omusajja Edimukenya ow'e Netherlands yasabira Bobi Wine visa n'asabira Babi mukyala wa Bobi Wine visa n'asabira Selekta Devi muganda wa Babi visa n'asabira manager wa Bobi Wine visa n'asabira Nubianiri visa. Be bantu bataano abaatambulira ku Bobi Wine. Era abantu bonna abo abataano Edimukenya yabagulira tiketi. Era abantu abo bonna abataano Edimukenya yabapangisiza mu hoteri kuba bantu bakulu buli muntu yasulamu ye okuddako Bobi ne Babi kuba bo bafumbo. Era abantu abo abataano Edimukenya buli muntu yamuliisa okwo kwogatta omusaala gwe yasasula Bobi Wine ssente ez'okuyimba. Kakati ogatteko ne Sheebah Karungi naye yamukolera ebyo byonna nga bawulidde mbyogerako. Ate nga ne Sheebah Karungi yatambula ne manager we gwe bayita Alan be bantu 7 nga bonna abakoledde ebintu ebyo nga bwe mbibamenyedde ebyo ebintu bya bbeeyi era ssente nnyingi nnyo Edimukenya ze yateekamu. Oteekeko okupangisa ebidongo, oteekeko okupangisa ebyuma. Bannange bannayuganda ebivvulu bwe babikola eno mu Europe si bwe babikola e Uganda. Nti eno okupangisa ekifo opangisizaawo security. Ne bamanya nti nno ogenda kukozesa abantu bwe bati ate nga si byakulimba nga bwe biri e Uganda nti oli agenze mu kisenyi n'ajja ebivubuka ebirina ennyama. Eno bakozesa kampani. Olina okugenda mu kampuni ne bagamba njagala abakozi bwe bati. Era ne baalokeetinga nti Edimizaya neguneguni mugendagenda mu kifo bwe kiti. So si gwe okulaba abantu bo private nti muteese tekiriiryo wano mu Europe. Ezo zonna zonna ssente Edimukenya ze yateekamu. N'ateekako ne ssente ez'okugabira ba Edimizaya ifo abaalanga ebivvulu si nzenzekka n'abantu abalala bangi. Ezo zonna ssente n'ateekako okupangisa ba DJs. Yaleeta ba DJ babiri okuva e Bungereza n'aleeta ne DJ Ericom okuva wano Sweden. Kitegeeza Edimukenya sente ezo zonna nga expenditure gye bwenzi babalidde njagala obitekeni e monetary term. Kitegeeza yateekamu sente nnyingi nnyo. Naye sente nnyingi nnyo ze yateekamu abantu tebaamulimba. Abantu bajja. Ate mbate nerabidde yongerako ne bandi nti Bobi Wine yali yayimba live. Eyo bandi teyali ya bwereere. It is not an NGO. Yabasasula kuba nabo bakozi. Kitegeeza sente zaali mpitirivu naye bannayuganda mbeebaza nti mwebale okuwulira omulanga n'amaziga ga Edimizaya nga mbeegayirira
okugenda okuwagira Bobi Wine ne Sheebah Karungi e Netherlands. Temwanswaza era mwebale nnyo mwebalire ddala. Omusajja eri Bukenya musanyufu kubanga bannayuganda bajja mu bungi okuva mu nsi ez'enjawulo eziriraanye Netherlands. Era mwe bannayuganda bagenda batambuze ngambo nti Bobi Wine ebivulu byamusale bye simanye ebivulu Netherlands, Denmark, Sweden mulimba. Bobi Wine yafuna okusinzira ku population ya bannayuganda abasangibwa mu nsi ezo Bobi Wine yagenda. Ne tugenda ku kivulu kye Denmark. Ekivulu kye Denmark ekyamazima kiri nti Bobi Wine teyafuna bantu bangi kubanga abategesi be Denmark baalemwa okukwatagana obulungi. Era bino bulijjo byenzi gyansaba abategesi bannange mukwatagane. Olw'ensonga emu nti Eddie Bukenya yagatta Sheebah Karungi n'amugatta ne Bobi Wine ne bakola ekivvulu kimu. Kyokka ate ekintu ekyewuunyisa bwe baamala okukola show ye Netherlands bonna ne beeyawula. Sheebah n'agenda e Denmark ku lunaku olulwe ne Bobi Wine n'agenda e Denmark mu same week. Kitegeeza nti abantu tebajja kujja. Kaakati mu kifo kye baali badde beegasse eyatwala Sheebah e Denmark n'eyatwala Bobi Wine e Denmark nabo ne bakola ekintu kyekimu nga Eddie Bukenya kyeyakola e Netherlands kyabalema. Era trust me mu buli ngeri waliwo abantu abagenda ewa Sheebah n'agamba nze nakooyi sijja kugenda wa Bobi Wine. Oba waliwo abantu abagamba nze nja kugenda wa Bobi Wine kuba Sheebah yasooka okugenda e Denmark. Kati mu buli ngeri kiba kitegeeza nti ebivvulu ebyo byali birina okusala abategesi be Denmark. Eyo blame tetugiteeka ku Bobi Wine era blame tetugiteeka ku Sheebah Karungi wabula tugiteeka ku bategesi abaatwala Sheebah Karungi e Denmark ne batwala ne Bobi Wine e Denmark mu same week. Awo ne tuvaawo ne tujja e Sweden abategesi b'ekivvulu ekya Bobi Wine ekyali yonga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'omukaaga omwaka 2019 e Roxvade e Stockholm kyakola ssente. Era bannayuganda batambuza engambo simanyi wa ebigambo gye mubijja. Era vidiyo eno gye mulaba mu background bebano yeno turn up eyali e Sweden. Bannayuganda mwenna mukimanyi nti Sweden y'ensi esingamu bannayuganda abangi wano mu nsi ezisangibwa mu Nordics oba mu Schengen ng'ogasa zi Germany ng'ogasa zi Spain zi France byani zonna Sweden y'ensi esingamu bannayuganda abangi. Era bannayuganda abali e Sweden oba basangibwa Sweden ngatta emikono gyange okubeebaza mwebale nnyo okuwagira Bobi Wine era mwebale nnyo okuwagira omutegesi w'ekivvulu ekya Bobi Wine. Bannayuganda mwenna abataasobola kujja mu kivvulu kya Bobi Wine njagala okubategeeza it was a success. Bobi Wine yayimbira abantu era abantu baali bamativu abantu bajja abantu baava e Denmark, Germany, wawa mu nsi zonna ezituliraanye zi Finland ne bajja mu kivvulu kya Bobi Wine wano e Sweden. Era oyinza okugeraageranya audience n'ogamba nti ekivvulu kya Sweden ekya Bobi Wine kyakola okusinga ekivvulu kye Netherlands ekya Bobi Wine ne Sheebah Karungi kubanga ffe wano e Sweden tuli bangi bannayuganda e Netherlands bannayuganda batono ne Denmark kyokka nga te Denmark be dividingamu buli muntu n'akola lulwe Sheebah lulwe nani lulwe kyokka te wano e Sweden Bobi Wine yayimbye yekka naye Sheebah Karungi yabadde tayinaawo show. Ye nsonga lwaki nti Bobi Wine wano e Sweden yakikubye era nekibimba omutegesi oba abategesi baakola ssente bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Era ne nebaza bannayuganda ak'enjawulo nti mwebale nnyo okubeera nga muwulira omulanga gwa Eddie Mezaya kubanga navaayo ne nange ebivvulu bino nze nasooka okulanga ekivvulu ekye Netherlands Bobi Wine ne Sheebah era ne nange ekivvulu ekya Sweden ekyali ku Roxvade Bobi Wine byonna turn up yali nnungi nnyo bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Naye ebivvulu ebyo saabirangira bwereere omanyize saagala kwerimba nalanga kubanga nasasulwa kuba it was a business. Okuddako njagala bannayuganda mukitegeere bangi bendabye abannumba
Edimizaya wachi wagenda kuchivuru kubivuru bya Bobi Wine byonna atenga zgwe oze obiranga Edimizaya olabi ko olimu nnanfuusi weeyisaako nedda si kweyisaako nze bwe nalanga ebivuru nabirangisa omutima gumu kuba bannayuganda bannange njagala bakole abategesi ne Bobi Wine avudde Uganda ngaze kunonya kawogo alisa abaana be Shiba yave Uganda ngaze kunonya kawogo amale ebizibu bye ye nsonga lwaki nze mba nange ekivuru ky'omuntu amazima gali nti mbambula nga njagala nakukaaba bukaabi kuba mmanyi tekitegeeza okuyimirizaawo ekivvulu n'okuleeta omuyimbi omunene nga Bobi Wine ne Shiba naye nze ekyobutagenda mu bivvulu byombi saagenda ge mazima lwa nsonga emu nali bize e Netherlands na ekivvulu kyali lwa mukaaga nga ku mmande nkeera mu bibuuzo mu pepa yange nali sobola kugenda nali nina okukubayo ka winter okusomako ku bitabo kwegamba akasembayo ekivvulu ekya Bobi Wine ekyali e Sweden ngenaku z'omwezi 14 lwali lunaku lwakutaano ekyo nali nsobola okugenda ku lw'okuba enkeera lwali lwa mukaaga naye saagenda olw'ensonga emu nti nze nasigaza abaana Rita mukyala wange ng'akola kiro era nga sinza kuleka baana bange mu nnyumba nti ŋŋende mu kivvulu ye ensonga yokka naye nga essaala zange zonna nazibasindikira abategesi era ebivvulu nabiranga okuva ku ddde wano era y'ensonga lwaki nzize neebaze bannayuganda olw'okuwuliranga eddoboozi lya Edimizaya ne muliteeka mu trust nti Edimizaya ebivvulu byalanga bannange nze sirangalanga kubanga saagala muntu ategeka bintu byakubba bannayuganda bannange nze nakoowa omuntu okwefiiriza ttayimu ye ne ssente n'agenda mu kivvulu n'atafuna ekyo ky'abadde asuubira ensonga lwaki oli we muwuliranga Edimizaya anvuddeyo neeteeka eddoboozi lyange mu kulanga ekivvulu mumanya ekyo kiririyo bannayuganda nziramu okubeebaza mwebale nnyo mwebalire ddala okuwagira Bobi Wine ebivvulu bye byakola era mwebale nnyo mwebalire ddala okuwagira abategesi b'ebivvulu wano mu Europe kuba beerekereza bateekamu akasente kangi era mwebale nnyo mwebalire ddala okuwagira ekivvulu eky'e Netherlands n'enkubiriza abategesi b'ebivvulu ab'e Denmark mbeegayiridde mukwatagane next time temuddamu kukola nsobi eyo akasembayo ebivvulu bya Bobi Wine tebyasala ebivvulu bya Bobi Wine byakola ssente era abategesi bonna basanyufu nnyo ng'oggyeeko abategesi b'e Denmark abaakola ensobi nga bo ng'abantu naye Edi Bukenya eyategeka eky'e Netherlands ne bana abategeka ekyaffe wane Sweden bonna basanyufu nnyo ne neebaza a team of bloggers abaakola hand in hand ne mulanga ekivvulu kya Bobi Wine ku mulundi guno nalaba ba bloggers nga bakwataganye ng'ono alanga n'oli alanga wadde nga tebasobola kukwatagana 10-10 nti waaliwo era abatonotono abavaayo abaagezaako okusabotaajinga ne mukama Katonda yayamba n'awulira eddoboozi lyabo abaali basinga obungi mwebale nnyo ba bloggers mwebalire ddala mwebale nnyo bannayuganda e Sweden mwebale nnyo bannayuganda e Netherlands mwebale nnyo abategesi b'ebivvulu e Sweden era mwebale nnyo omutegesi w'ekivvulu oba w'ebivvulu Edi Bukenya e Netherlands yenze Edi Mezaya Rita, I'm blessed. Slender Rita, I am blessed. Portable Rita, American Haiti Rita, I am blessed. Wabantu Rita, ayagala bana Rita, I am blessed. Wachisa Rita, I'm blessed. Enemies are from Etiana, blessed touch records, I'm blessed. Ready, I am blessed. Rita, ngola bika fiti nyo Kulia kula baka kwe pikira Rita, zonjagala kutuwa leka Ofumbi letoke Rita, ngola bika fiti nyo Kulia kula baka kwe pikira Rita, zonjagala kutuwa leka Ofumbi letoke Mwana muwarono kwe ngamba Rita, ya kula bolonji Bandanga, togera bolonji Nesenga, ya kula birunji Alina kainda kechiraru Ensingo, yebisera Nabayama so, agendigi
banka y'ebyama byange ali mu kyucha y'abana bange ye musawo wange atera sikyurite yange yeroya wange mama w'abana bange sukali wange atera gwe munyo gwange Richa, gola bika fiti nyo Kulia kulaba kakwe fikira Richa, zonjakala kutualeka Ofumbi retoke Richa, gola bika fiti nyo Kulia kulaba kakwe fikira Richa, zonjakala kutualeka Ofumbi retoke Mwana muwarono we masaka Amanyofumbe tigobe Amanyofumba nitula Amanyokuwa roburi Inayo kiza simbo Amanyino kuzengo ye Banange peye yerusa Umana likunacho Richa, gola bika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Richa, zonjakala kutualeka Ofumbire toke Richa, gola bika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Richa, zonjakala kutualeka Ofumbire toke Banange Rita Atamula bulungi Rita Rita I'm blessed Slender Rita I am blessed Potable Rita American Haiti Rita I am blessed Wabantu Rita Ayagalabana Rita I am blessed Wajisa Rita I'm blessed Rita Ngola bika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Rita Zonjakala kutualeka Ofumbire toke Richa, gola bika fiti nyo Kulia kulaba kakwe pikira Richa, zonjakala kutualeka Ofumbire toke Umuulide Edi Mizaya Utamani wa Alice na Kakande Bawa Richa, Tata Jade, Tata Vilemba Mugatari Kosino